وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تمتن زوجتي والله سبحانه وتعالى تمغي إلى جل جلاله السوكس سنة من بكوجتي ومحمد صلى الله عليه وسلم teri agenda kuyingira jjana okujjako nga yali musiraamu mukkiriza abbe yatuma basahaba bagende bakitegeeza abantu bonna nga Bilal ibn Rabah n'abalala yabatumanga mukungaana ennene bategeeza abantu nti la yadkhulu ljanna illa nafsun mu'mina makuba amala illa nafsun muslima teri agenda kuyingira jjana kujjako nga yali musiraamu ataali ekyo tagenda jimuwa Allah subhanahu wataala nga teyali mukkiriza ne bwalijjana emirimu eminene ekino kiddiŋŋana ebbanga lyonna kitereere mu bulamu bwaffe nti Allah talina gwasiima atalina tawhidi okusiima Allah osooka kutereeza tawhidi tugenda maaso ne usulu thalatha الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله النجدي التميمي فاكم اكو ايمان مرتبه ايوكو بيوم تندرو غوكو بي متندرا اجي الدين اسات الاسلام الايمان الاحسان تلكو ايمان تواجد بين تجرى اهل السنه والجماعه بوتشي تشي باتجرى بويوغرى كو ايمان قول وعمل قول باللسان وعمل باللسان والقلب والجوارح فاتنيو نابولوني نتولا بين تجيرن نونج يا اهل السنه والجماعه طوالا بيچينجي تواكما كيتش ابا خوارج ايتو تشاتجيرا بو ايمان الخوارج انما غاما تشو بانجي باكوبيهكم غوانغا لينو باكافواز اومتو باكول زامبي الدين تيمو جامو اسلامو ني مامو كافواز tebategera imaani butufu bwa kugitegeera magambo yotaliva muliro nebabakyusa amanya la omuntu bwakola obukafiiri twagamba akafuwala bwaba takoze kimutuusa ku bukafiiri twegendereze tetumujja mu busiraamu abamusiraamu omwononefu bonna abasiraamu tebali ku ddala lyerimu newajja ekibinja ono tekiriwo nnyo kyebayita al mu'tazila jajjaabwe Wasil yali mubayizi ba Hassan al-Basri n'agaana nga Hassan al-Basri atangaza entangaza ennungi naye kutulako n'agenda n'akola wakabinja ke kutegeera eyo obwongo bwatyo nga wakozesa ne babayita ba Mu'tazila eri abamanyi abamu bagamba ensonga lwaki abo bo bafaanana nga bakhawariji ku nnamule ya akhira bagambo omuntu akola ezambi yonna eddene aba wa mumuliro tali kuvaamu nga bakhawariji naye ku nsi baawukana ne bakhawariji bagamba omuntu taba musiraamu taba mukafiri oli bw'ayenda ekyokulabirako bagamba abeera fi manzira baina almanzirataini wakati awo tetumuyita musiraamu tetumuyita mukafiri obakati ebyo ebiki kyekibinja nakyo wekiri Mu'tazila bobaga omuntu bwakola ezambi mwononefu taba musiraamu taba mukafiri abeera awo wakati tebaatu walinnya kye tubatumuyita ku akhira ne bamulamula nti taliva muliro nga bakhawariji kuwaba wamukafuwalizaawo ne bamulamulako omuliro bo bano kuno ku nsi bagamba si musiraamu si mukafiri ku akhira ajja kubeera mu muliro bebayita ba Mu'tazila ekyo tekiriwo nnyo wano naye nga mulimu era ababirinamuko abatono era tetujja kiriwaako nnyo kirina n'enzikiriza endala bikirina kiyitibwa al Mu'tazila al Mu'tazila nyowo firqa eri wano ennene tugirina gye bayita al murji'a al murji'a imamu ibn abi dawuda manzuma ye eyitibwa al ha'iya ibn abi dawuda taata we abu dawuda atuwandikira sunan abi dawuda imamu amanyiddwa mu ilmu ya hadith
kati ono mutabani we aina manzume nunchi ngayogera kunkole nunchi sunna yagamba wala takumurujiyan lauban bidinihi ala innamal murujiyu bidini yamrahu ugundi endala yamzahu yamrahu yagamba tubiranga bamurujia kubanga bamurujia edini yabwe yakuzanya ngabo gendo chiwinda edini bate chaina makulu bobera bamurujia tichi bate chaina makulu bobuli omwakola byayagala be boba akola batya bajja bawakanye saidi eri eyabakhawariji ne bamutazila boni bagamba emirimu tegiyingira mu imani asulan ukasitoga nti n'omanya mu mutima gwo nti Allah gyali oba tosadde ekyo si kikulu bagamba ne baleeta ekyokulabirako ng'omuti nti omuti baguyita muti wadde guliko ebibala tegunnaba kumulisa oguyita ekisenge kati bagamba n'omuntu tumuyita mukkiriza bino bw'aba ayongiddeko mirimu ki gabanga boolaba ebibala nga bizze ku muti era tuguyita omuti ogulina ebibala naye nga gusigala mu ki kati bagamba omuntu ne bw'ayonoona atya aba mukkiriza tetwongerako mukkiriza alina oba emirimu bw'akola emirimu nga tugamba mukkiriza alina emirimu era bo bagamba imaani y'omwono nefe asingayo teyina njawulo ne imaani ya Jibriru bonna be bamu bamurujia bo bagamba ne bw'oba olina buli zambi lyonna lyonna gwe ne Jibriru mwe bamu Jibriru oli Allah gwagamba la yasuna Allah malaika isitamujemera bo bagamba bwenna mwe bamu era omukuba alina gwe yasanga yali mutamivu amyedde omwengaage bagirayo ne namukuba oluyi namugamba ssebo kuyita omukkiriza kye kinkubiza oluyi oba kitegerekse kuba ye omunywi w'omwenge agamba bamukkiriza imaani yeeyo omunywi w'omwenge ne Jibriru yemu tebayita bamurujia kye kibinja kibi amanya mbatukano gamba kibi nnyo n'okusinga ekyabakhawariji kuba ekyabakhawariji ebikolwa byabwe abantu abategevu babyenyala olabye bakola kati nga bano ne batwala obwana mu nsiko mu kkonga eyo mu bibira ebikolwa omuntu abamu bayinza obyenyalamu eyabakhawariji naye bino bamurujia abantu abamu babyagala kimunyumira omuga nti gwe ne Jibriru mwe bamu ng'anywa omwenge tasaala oba omugondezi gundi ng'asaala wano juzi nga yabba ebaba oyo kati bw'omugamba nti gwe ne bw'oba ng'osigadde ku bbukyayo wali ne wosigala kaduukaako kimuzaamu amaanyi eri abantu bakola ki kati be bamurujia kati Sheikh Kyovula bayagamba Ibn Abi Dawuda wala takumurujiyan lauban bidinihi tobeeranga bamurujia abalina eddiini y'omuzanyo omuntu musange ng'anywa omwenge tumuwane wanye gwe imaani yuia imaanakum aya bana tafsiri kibegattako nti kyebayita imaani mu aya eyo yali ayogera sala kubanga basahaba beeraliikirira waliwo baganda baba baali bafudde nga baali basadde baasala nga batunula Baitulmaqdis Baitulmaqdis Allah n'abakyusa okutunula ku ki ku Kaaba kati baatya ne bagamba essala zaabo bambi oba bagenda mu muliro Allah kyava aya n'abagamba wama kana Allahu liyudhi'a imaanakum Allah tayinza kusazaamu sala zaamu imaani kyategezamu aya yategezamu sala ekyo nekitulaga nti essala ziyingira mu mirimu abatakola mirimu kijja battira imaani zaabwe kyekyo ekibinja kibayita almurujia mulimu bamumurujia abagamba tetukafuwaza muntu yenna na zambi yonna hatta yastahilla dhalika dhambu okujjawo ng'atugambye nti lizambi teriina buzibu naye bw'aba ng'akola shiriki nga muli akimanyi shiriki taliiyo naye ng'amukola tumuleke oyo bagamba musiraamu bano bamurujia naye bw'aba yazimba essabo naye ng'agamba nkyekimanyi Allah gyali kati mumamurujia mama fiina abamusiraamu kuba mwamuwira ng'ayogera mungu gyali tumuwe wiiki ssatu mumamurujia bo baabagamba mama fiina muki siramu kyenvudde mbagamba kino ekibinja nga tukyogerako tumanye nti weekiri wano mu ggwanga lino mwekiri mu ggwanga lino abalina enzikiriza ezo wamamuruji abagamba hatta lausajada lisanami okutuusa oli singa ajja n'avunnamira essanamu awo
tugamba oyo musiraamu ne bw'ayambala omusaalaba aba muki musiraamu okutuusa ng'akyeyogeredde aga nze nvudde mu busiraamu ne bw'atakyogera ne bwe tumulaba ng'akuba obubonero n'agenda kabumbe bikira Maria n'akasaba tetumwogerako oyabeera muki musiraamu entegera yabamurugira bwenjogera ebintu namumwajjukira bayogera bwe batyo ku kaliisa ebagamba mwamuwulirako ng'akyogedde nti ye abuvuddemu nebagamba naye yazaaza Allah naga tewali buzibu kugamba nti Allah azaala nebabuuza mwali mumuwuliddeko ng'akyogera bano be bamuluji abeewo sheikh baayogerako bebabuuza bwe batyo oli ne bamulanga avunnamidde bwati sanamu bagamba oyo musiraamu oyo ne Jibriru bonna bebamu imaani zaabwe tebaawukana imaani yaabwe neya Jibriru abwe yemu awo amanyi bwe bagamba ne Ibirisi baamuteeka mu basiraamu ekyo ekibinja ky'abamurujia obubi bwakyo kubanga Ibirisi yalayiranga Allah teyalayiranga lubaali yali amanyi Allah nti gyali yagaa biizatika n'alayira ekitiibwa kyani kya Allah kitegeeza Jibriru afwan Ibirisi kwabo abamusiraamu era aba imaani neya Jibriru yemu Ibirisi ne Jibriru bonna bebamu ku ntegeera y'abamurujia kati kino ekibinja kyatulya dda wano mu ggwanga lino naye abantu bangi tebamanyi oli omusanga tasaala n'akulaza hadithi emu ntegera ye attaqwa hahuna taqwa eri wano tasaala tasiiba takola mirimu aga taqwa hahuna ng'akulaga nti hadithi ntuufu naye agitegera ku ntegera yenfu kubanga taqwa webanga ntuufu erina ebijiyimirizaawo ebijiyimirizaawo bye yasomesa ekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuwulire ebikuba idhan almurji'a imam ibn abi daud yagamba wala taku murjiyan la'uban bidinihi ala innama almurjiyu biddini yamzahu tobera ngamba murji'a bamurji'a eddiini yaabwe yakuzannya muzannyo basanga omuntu omwono ne bamuwaana ne bamuwaana anywa omwenge namuga gwe imaani yo neya Jibriru zezimu nga bwe tubagambye oli gwe yamusanga amuga imaani n'amukuba oluyi n'amugamba ye empeera gyompadde okugamba nti imaani yo yenkana neya Jibriru kyekyonsasuddemu kati ekyo kyalabika nnyo okutegeera ekibinja kino nti mu Uganda kirina amakanda kyalabikira nnyo kaliisa ne bavuuma bannayo olugezigezi n'ebirala ddiini yammwe ng'ekibuuzo kitwagala abantu baanukule kiri kimu oli bw'avuma Allah oba n'agamba nti Allah azaala nga bwawulira amaloboozi ne bagafuna ne tugaweereza ku mitimbagano ne bagawulira ng'omusajja akyogera nti tekirina buzibu kugamba nti Allah azaala n'akikatiza maafi mushikira nakateka tukina mushikira gwonna ne tubaga omuntu ayogera bw'ati abamusiraamu ne batandika buuza banna eddiini mulowooza yammwe olugezigezi mwemulina ebisumuzo by'ejjana ekibuuzo tekiri ku kisumuzo kya jjana gwe bw'ogamba nti Allah azaala obamusiraamu kyoba oyanukula kyekyo ekyalimu abamurujia okwanukula n'okutuusa kati abamu ku baatukano tugamba nti akida terina makulu kwongerezaako bwongereza kiringa bw'olaba ennyumba omusingi ne weguba mufu okuba pulasita nga mungi eyo ntegeera y'abamurujia bamurujia abamu baatuuka n'okugamba ensonga ng'ezo mulina okuleka abamanyi bali abakulu be baboogera kyeza bwe tusanga omuntu ali awo avuma Allah toyogera linnya ennyonyi ogende Saudi Arabia omale okubuuza kuba Sheikh Fauzan twasanze omusajja wali ng'avuma Allah oyo musiraamu basi musiraamu woveeyo sheikha akugamaze okuwa ansa osooka okomewo jja okole ki bw'osanga ataddawo Qur'ani ng'ali mu kujoonoona mu Qur'ani tomwogerako oyo sooka ofune tiketi saza tiketi funa visa gende Saudi obuuze seeko munene okomewo ogende nti omusajja gwe tulabye wali ng'ayonoona mu Qur'ani ali kino ne kino okusinziira sheikha watugambye yentegera y'abamurujia kino ekibinja kyalabika nnyo mu kaseera ako
bali omwo beekwese mu mpola mpola naye baavaayo ensi nebategeera nti bulijjo tumanyi tukyalwanyisa bakhawariji bokka naye tulina ne bamurujia. Omu kubo yanywera nno naddamu n'afulumya n'omusomo omulala n'agamba tetugamba mu tetumukaafuwaza okujjo nga yamaze okweyogerera ne bwaguma ne bwakola ki amala kweyogerera. Kitegeeza Mama Fina ku ndaba y'oyo musiraamu takyogeranga kooti mbuvuddemu wabula ye alangira nti nze nkulira baki naye mwali muddemu aga nti obusiraamu buvuddemu kati ye kyaba ategeeza ne bwe tumulaba nga yakulira abasamize tumugamba nti oyo musiraamu. Ekyo ekibinja kyabamurujia kirina omuzannyo, eddiini eba efuuse ya muzannyo. Amateeka gaasomesebwa gaba tegakyalina makulu. Lwaki? Ne batuuka n'okugamba nti oline bw'avunnamira essanamu najja n'avunnama bw'ati. Bw'aba tayogedde nti nvudde mu busiraamu, aba musiraamu bw'amala kwogera. Ne bwe tumusanga ataddemu omusaalaba akuba obubonero. Wetuma tumanya tumwogera kwoyo abamuki ti amala kweyogerera ne tusooka tumwogera ku nti si musiraamu bagula ati ata banene nnyo mu bwamurujia magambi bo batuuka bwoba obutulidde ebigambo byabwe nga ne Ibirisi ne Firawuna bonna baba basiraamu bamujja nabo. Firawuna Qurani gwetukakasa Ibirisi bo bakulaga nti abo bamujjana bamurujia bagatumwogera temulamula bantu tumanya Firawu noyo Allah jamuja nakwe nga tonana kujingira. Subhanallah. Sheikh kyava tugamba eddiini yabwe yakuzannya, eddiini yabwe yakuzannya. Omusajja n'awulira ka audio ne bakamuteerako eddoboozi n'alaba ne ka video ng'omusajja agamba abuuza Allah gulyayirigwiriddaani n'atakyekanga. Oli nasooka avuma bano batuula bakole bati bakafuwaza abantu eddiini yaabwe n'omugamba challenge ne kati ekyalimu. Ebyo byonna biveeko, leka kwogera eno neeno bigisa abantu. Vaayo tegeeza ensi nti bw'oddamu Allah tekikujja mu busiraamu oba musiraamu ddala. Ne kati kikyabalemye okukola ki? Ne kya Mama Fina kikyabalemye ne kati abavuma ebivumo temwagala bantu kusiramuka. Wallahi ne batekako ebintu ng'ebyo ani ategoma ng'omuntu asiramuse? Ekyo omuntu muli alinamu obukkiriza ne kati bakyalemi sheikh. Challenge eriwo yeriwa, vaayo tugambe nti omuntu asobola okukulira abasamize n'aba musiraamu. Tukakase erimu gye wasoma ennene ey'eddiini. Wabula bino byonna temwagala bantu kusiramuka, eddiini eringa yammwe y'olugezigezi. Question eri emu yokka eyagalwawo. Wallahi era omu ku bawalimu abakyogera asomesaako darusu namba nali nzina darusu ndala ngenda okumulamwali twali kutakuwawo mu kisenge nga mwali wallahi ng'atuddawo mu kasonda ne nkyusa omusomo ne nzira kuye ne ngaabo wali mubanene muveeyo mwayogera kino wallahi nga wali atudde ati yali ku leediyo nga bemukubasaakaanya wallahi ng'atuddawo nali ne kati akyagaanye banywevu bati kiringa abatuwanira kaliisa era wallahi bakyali banywevu tibakyamuwana. Allah atusaasire aleme tuteeka mu bibinja ng'ebyo. Ekyo ekibinja kyetuliko kyekyabamurujia kyalemererwa okutegeera imaani mu ntegeere ya basalafu saleh butebe bagitegeera kati kyewale ekibinja ekigenda okuwana biba ahlu sunna waljamaa imaani bagitegeera ku ntegeera entuufu. Waliwo ebikolebwa obukkiriza ne bugendera ddala, waliwo ebikolebwa ne butagenda nga buba bunafu bukendedde nga omuntu tetumugyamu anti naga twegendereza omuntu amusiraamu n'omugya mu busiraamu gwa naggomola ate atabuliimu n'omuteekamu n'omulemezaamu gwaki ate olina kwegendereza atakoze bukaafiiri gwate n'omulamulako nti muki wanagomola ate akoze obukaafiiri ddala ensi gweraba obwolefu ddala n'omulemeza mu busiraamu nti wanagomola gonna mazambi gakwegendereza tokaafuwaza omusiraamu ate tosiramula omukaafu naye n'omuteeka mu ddiini ya Allah subhanahu wataala.
Tuvula muna wakithu l'islamu ekumi. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ziyetuku nganyiza. Mulisale ye nuji ama manjiba gale nyo. Ila manji amanyi wafeo nabaziba jinyo nyola. Emu kunsonga ziyareta malam yukafiri l'mushirikina. Ichimu kubikafu wa zomotu. Obuta imizobu kafiri boyo ama kafu wa de. Obukafiri obolefu. Nakolo obukafiri ngobu. Gweno gana no walaza musilamu. Chikafu waza. Obukafiri obutali. Obulike ebigambo. Obutetumu kafu waza. Ichokula bilako. Ama nyibagambo mtu wale kesu alabe na mchi. Obukafiri. Eliyo abali mukhilafu. Ngaba gamba la. Abe na mwono nefu. Kati echo. Bobato kafu waza. Atasala. Tetukula mula kubuchi. Kubange nsongeri mwiri gambo wakati waji. Neteri yochi gambo wakati wa manyaganti. Osolo okufuma Allah. Obo gamanti Allah zala. Teri yukhilafu. Yuchallenge weri. Yuchallenge weri. Kubawari mungaba batu vuma. Teri yukhilafu. Ngeri yo manyaganti. Okirizibu ganti Allah zala. Tichina buzibutuza za Allah. Kubango waliyo kawulu. Ya imam buati. Ya gamanti Allah ya zala. Mamanyibaya ukanamu. Ee wallahi tetujiri na yofe. Tetujiwila nga teri yo bal teri yo. Ndi nga wala amanyubaya ukana bamba gamba uzo jifuna boti na bala. Tituina yo khilafu. Tuba imamu gundi. Kwa chiyo nchano chite kakuba imamu. Tuina na bole tali nyari ya imamu. Ti imamu gundi ya gamba Allah zala. Ni wawo kwa khilafu. Imamu gundi inagata zala. Mpazi naba mune ama nivasigala wakati. Ama munga wabu usagusamu. Wakati huo gama anti azalo wataza. Ewe tutubili nayo. Ino akida. Yetegele kabulu nchi. Chigambe chichimu. Tazala. Lami ya lidi. Kati wali wada ku TV. Na akaka sensi nchi. Te wali uziku kuzaza Allah. Weyabacha ino mga wa mdini eno. Bamburji ah. Nga wagobili ya wajajawe. Boba kugambo ya wamasina wa mdala. Duachi. Yalina charite. Yazimbo muzikiti. Yali alisane mamulekwa. Mamurjia. Webazanyi na mudini. Ukukuzanyi na kwenyini. Ebate chari na makuru. Uriyako wale buliche umucha ya gana. Ndichi. Gwoli musilamu. Gwoli nga Jibrilu. Toina anja ulo na Jibrilu. Gwavumi Allah. Koze chino. Toina anja ulo na Jibrilu. Kati uchechiminja chava murjia. Chali meru kutegela. Chiva ita imani. Mwani wagamba emirimu. Kijina chijikola ku imani. Olini wabata koze. Asigala musilamu. Entegele tali ntufu. Kita nbimu kubibinja betu konyeko. Walwe bila lango inzo kumaliza biyingi demwebio. Walwe bila lango biyo likafu dala. Katiba rafi vwa bashia. Bote tibadja wano. Neba nubali miro kutegela imani mutegi. Boba liba kafu dala. Abashia. Ba ahmadi yao. Unau bakafu. Neba no. Uzibuwe wava. Baga no kudairi abamani. Baga labe malirire. Ebibinja anga bino bitulazi bakhawarij ba mu'tazila murji'a obuzibu ebaga no kudda eba tule wansi wabamanyi obaba la bibigambo bya bamanyi bwebuzibu bwafa naye mu mbeera wa mkunguru balaganga abagali nnyo obusilamu okafu wazati omuntu oli bambi wa mulira awulira nga shekha alumirirwa abantu okafu wazati omuntu abantu banne dini muloza mu mwine oli bwa mulirizza wanaizo kuloza mu byayogera alumirirwa ki dini. Eche chizu uche bibinja binyonga. Dalibisa tunga bituogedeko. Bakawari juhosanga waka afuwaza bulichiramu. Nizo kuloza anti dini. Haka afuwaza chiramu. Kati. Ukutele ezabu nji imani. Tuina kuda yoku utegira ya aba manyi. Aba nene. Netube yambisa. Netube malirida. Netuja kusobola. Edini tuina kujijia kuma manyi aba nene. Aba mazeba angali onogu lambo yobu na. Gawali mwa ilmu. Mawi kulenu neno. Wakutula ga ilmu nene. Tetuinza kudda kwao atakozecho idha ni kine kibinja nchogera ko ngamba gamba we kiri wano kichali na abo wagulu abachikulembera akwati bavanga yongo tongole ninga bibogera baina naba gobereza babo wagira sheikh ninga bachayogera ebyo nokuwagira obubuze babogenda maso atubatu ino kuvayo natasirika okutegeza umma ngaba manyi we bavayo bandi batuandikira mbitao bino tebasirika kukwekulumirwa umma nojjawo ebichafu ngebe ibabize okubye twala abantu eri Allah hadithi eri imatatul adha
okujja obukya amanyi bali bajogerako baagamba obukyafu obusinga zi bidaati ne shirikiyati shiriki ne bidaa bw'omujjamu osinga olyazze eriggwa mu kkubo n'amogo muli mulungi naye ebikyafu ebisinga okuba ebibi byebyo ebiri mu kkubo eritwala abantu mu jjana kati omulimu ogusinga gwe gw'oyo ajjawo ebikyafu ebyo mu kkubo abantu bagenda eri Allah waabwe budde buweddeyo kali bikyafu ebyo biyinza obbalemesa okuyingira omulungi ejjana weetaaga okuvaayo abasajja abalungi ne babikola ki babiggyawo abantu batambule bulungi olwo lugendo lwabwe lwebatwala eri Allah osinga nno abajja amaggwa mu kkubo nga nabo balungi maggwa ne bagajjamu galimefumita bantu naye asinga ali waggulu oyo eyajja ebikyafu ebiri mu kkubo eritwala abantu wa Allah waabwe balemefiirwa ssanyu kkubo libeere eddungi bayitemu agende basinkane Allah subhanahu wataala ate nga bonna ekkubo libolekedde bonna bali mu kkubo eryo kati lyetaaga abasajja abalungi bajje mu kkubo eryo bajjemu ebikyafu abantu bano batuuke bulungi biizini subhanahu wataala tusaba Allah atusaasire ffenna bituuke bulungi mu maaso ge jalla jalaluhu ithan ebyo ebibinja byo byabula ne biremererwa okutegeera kibaita imani era yehadithi eyo gyenkonyeko sheikh gyeyazzaako wano al imaan wahuwa bidhuun wa sabuuna shuba imaani erinamu shuab emitendera guno ne bino n'agamba alaha ekisooka waggulu qawulu la ilaha illa llah okwogera la ilaha illa llah wa adinaha neekya wansi kewali wadde ngaoyisaako amaaso naye nga nakyo kiraga bukkiriza bw'okikola imatatu l adha okujja ekinyiiza abantu bonna kati nawe tulina okwegendereza ku adha okujja ekinyiiza abantu mu kkubo naye imaan lwakuba nti kisinziira ekitudde ku mutima gwo omanyi si buli anywesa ekisolo tinaye allah amuwa ejjana la olaba omukyalo oli yali omwenzi yanywesa allah n'amusonyiwa yanywesa embwa yakka n'ateekayo engatto ye tewali amulaba takikoze gundi kumwogerera yekikola ku lwani kati ekyo bwekiri si nti buli akoze omulimu ng'ogwo n'aliisa ku nkoko n'akola tinaye afuna ejjana nedda waliwo ayinza okugira bamulabe omusajja we bambi afa ku bisolo kati oyo talina kyagenda kufuna mu maaso ga allah oyo ekitudde mu mutima gwe si kubeera nti akole ki ayamba ensolo ena akola kino la wabula ekyo bikolebwa abikola nga abantu bonna batunula weebali aga omusajja oyo bambi alina omutima omulungi alina omutima bwe guti sheikh yakyogera sheikh Abdurrahman Asiidi alina risala ennungi era ayogera ku kyafu ekyomukyalo oyo n'ayogera pointi eyo si buli nti akola omulimu ogwo tiayingira ki ejjana allah amusonyiwa nedda bukuyinza okukola omulimu gwe gumu ono n'afuna ejjana ono n'atafunamu ono nga waliwo ekitudde mu mutima gwe okulonya empeera eyo ensolo ya allah n'akikola ekyo allah n'amujjana kati okujja obukyafu mu kkubo ebinyiza abantu byonna imaani mu mbeera eno abantu balimu emiteeko mulimu abiteekawo kati oyo ate embeera yo embi oba kitegeresa mulimu ateekawo ebikyafu mu kkubo eri abantu mulimu si yateekawo naye nga ye tabifaako ayitako biisi oyo neddaala lyesiddungi liri awo wakati naye talina musango okuba si yabitaddewo newabaawo omulala nga ye si yabitaddewo naye ng'alwana okubijjawo gwe gwomuteeko ogusinga fena gwe tulina okulwana okubeeramu oba gitegerekise waliwo omuteeko nga gwe guteekawo bikyafu ebinyiiza abantu ebibonoonere mu kkubo ekkubo lyebayitamu newabaawo abalala nga bo tataddeewo naye ajja n'abiyitako bwisitafaayo eriggwa liri awo busumaali bebamanyi ogwokusatu gwo gufaayo nga gukikola ku lwa allah subhanahu wataala ne gugjawo kati ne mu ddiini bwe kiri eriyo omuteeko gw'abantu nga gwo guteekawo ebyononera abantu ddiini nga gwo weeguli ogenda okubawulira nga batadde ebikyafu mu ddiini ng'obupande bwemwalabye smacharite iftaari motera afrikana 3 singo kapo 5 waliwo abatebo akakadde kamu kyalite iftaari ekuliddwa mmenke eriko faaza kiibi nazo bagenda kusomesa ku futaari
Eriko ne Archbishop Kazinda Mugalo. Archbishop wa Uganda. Eriko ne Baseka Wansa Olisti. Ndoza Baseka wanao tusome seduwe ya futari wali. Archbishop ngatuwe sala. Ne faza chibi. Ngana ye alambulula mateka agavira wa mkusivuluka. Waba jise iftari. Era ya sawa kumi. Batuke wali mkusivuluka. Nga wali mchi. Kati mudini muli mwa abantu ngabo nga bateka mwe bichafu. Ni wabera yo omuteko ogwoku bi nga gote tegogera bichafu bisigalemu. Ni wabera omuteko ogwoku satu nga gwo guvayo. Guvayo guje bichafu ebyo mchi. Kati ogwe gusinga. Sababu anafa tuteke mwago. Nga tibafa kubiyo nabi na yogera gwo muteko gwagala kujia bichafu mchi. Nga tulaze bichafu bili. Mwini mwa muteko nga gwo gubitekamu. Omulalanga kujja kuyita obuyisi beba manyi walche ogwokusa tungagamba ino kubo lyabantu bichafu bikoleche kati ne muddini bwe kiri waliwo abateeka ebichafu muddini ababisulamu ngaabo boulira ne gubayo muteeko ogwokubiri nga gwogutunula beba manyi wali bakole sente zaabwe omuteeko ogwokusa tungagamba nedda ne kuba abantu bayitamu bagende eri Allah telina kubeera mu bichafu ne bafuna enjeyo oba kusamuliza gwamanyi. Bubali kuchimu kujia bichafu mchi. Mkubo ni tuwalaba antweli Allah. Ilongo mteko guba mulonji. Senga gugula mu umma. Allah inzo jizikiriza umma. Nabiye chitula gawe. Muna wa muganye. Ukula gira NPC nunji. Allah jia kubadja wa alitaba lala. Alitaba lala. Ugo mteko gugula mu umma. Umme yeveri bubinyo. Materia inza kuvayo. Kugira kubichafu ngebe. Yubira mudini. Umme yeveri bubinyo. Isane bere mu omuteeko ogwo okujja ne gwogera ku bichafu ng'ebyo bive mu ki byatandika mpole ebyo bichafu no mujjukira ngira abayita mu Afrikana wajja ali 15 mu kiseera ekyo kati no giri nnyi bali mu kakadde nga bayisembo baserebo aboononefu bwe bayina okutegeeza nti muli boononefu baba susuta bwe baserebo wallahi abayimbi okuyimba boononefu zambi naye n'oba susuta baserebu walu no mimi ayaniriziddwa seka mulamba kumoza ayo abamwaniriza ekoni yaze mu Uganda ne sheikh yamwaniriza Allah tusasire sheikh nga solo yito munyimbi na mukumya mwana wange guma tota mulimu go oi sheikh mwamulira ko aino muyimbi go yayito yo kenzali ye kenzali kenza yamuyita mu ofisi ye ebyali wawa ayagala kusula mulimu edirisa na mugamba mwana wange togwamu manyi guma omulimu gwo abo tebakugira tebikugula omulimu gwo okukoleche ogwo buyimbi gwategeeza shef yamuyita kukimu ku bitebe namuyita mu ofiisi era kamera zimukwata ngaamutuziza mu ofiisi amuwoya togira yali agala kuta mulimu gwenki ebyaliwalagizewallahi bebamukwani twalina bawe nakasero shef bebakwatanga omuzindaalo ngaatulaga tawhid tusaba Allah tusaasire alimetugeisa na fitani ezo wallahi wallahi omuko walimu abaatulangawe nakasironga balungi patusomesa naye yayita omuyimbi namuwoyawoya tota mulimu gwo ebyo naye boogedde tebikuwugula kinyweza omulimu gwo alinga ne bana abalala bavubuka abamusabira omuyimbi y'omu Allah muziki gwa guteke mu baraka. Wallahi umma kati bweri tusaba Allah tusaasira alimetuzikiriza n'ebigezo ebinene bye tulaba ku kati neewetaaga okuvaayo aboogera ku bintu ng'ebyo abantu bakitegeere nti si eddiini yaffe si eddiini ebyo bikyafu birina kuva mu ddiini ekiba tebivuddeemu tujja zikirira walhayau shubatu minal iman hayau kuba n'ensonyi tomala gawemula era ekyo nakyo kiyingiramu era ebibinja ebyajja ebyo ebiwemula ebyo mubasomesa obufumbo. Nabbi yasomesa obufumbo. Niti yawumulanga bantu. Ebajja nga batudde mu zikamera. Seka agenda kubawa ekigambo kizito kiti. Olugenda bagambe yangambako. Abayogera omanyinaga omanyife bannaffikihi abawemuzi. Nga alaga ati mukugu nnyo. Alaga omanyife bannaffikihi. Ani yagambye kusoma. Nabbi yasomesa fiqhi yali muwemuzi. Yenjini atugana okwe. Osinga fiqhi nabbi. Nabbi omusinga fiqhi atawumulanga. Go inedda aliyo sume fikiwo mwa
babe iromu abantu ne baseka ne basoka bayite mikole ejjaba wife and husband ne babe ne omuli romu ne bogera kino ne bonona na maka wallahi makama anja gamugono ne sikwe elimu yabo je bayiwe fana nako wetyo ukaza agino tuka nga yewa gude bamugambye bino ne bino bamupisembi bamutaddemo sajja neba aina byajuddemo agenda okuddeno ibono na nama kambu wazi kusomesa ilimu. La, umutu amani yesu ni uwe bitu ogirwa. Uwe bitu ogirwa. Asalullah, salama. Baga dofuna embera ya bakoja. Wala biinga bakoja bakola vizindalo vati. Ani baga la biingire neno. Biingire neno. E walo katiba sheikh abama nyikidua sheikh koja. Asalullah, salama. Wallahi, bibi gezo binene. Sabe Allah tusasile. Umma nyere nam abali babinkide babana na baruku yenu bafa atene eri wani neri naone bagya ne bateka batande Allahu musta'an nasallallahu salama wa annahu sittatu au tujutandikira tulaga ayongere ku mpaji ezo ezobukiriza ne au kyabada tulaga okutegera kibaito obukiriza mutegere nunchi eyabamanya abantu kulembera Lemeji tegera kuntegera ya bakhawariji, ba mu'tazila, murji'a, na bibinja binje bilala. Bole watu bili kwa nako maseyo, karamia, ugo na bibinja bili yao, biabula, na yebi nobinene nyubi etago tegera. Idhinihi tabaraka ta'ala, wa baraka Allahu fikum, wa jazakum Allahu khayran, wa farakum Allahu tabaraka ta'ala lima yuhibbuhu wa yarba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.